Omulamuzi wa kkooti enkulu e Kamuli Aisha Nabukeera asibye Suzan Namuganzo w'emyaka 39 ng'ono eyasalako bba Moses Kawubanyo w'emyaka 45 obusajja emyaka 15 mu nkomyo. Namuganzo emisango yagizanga 10 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno bwe yafuna obutakanya ne bba olwo n'afuna namba 2 ekyamunyiza era yamugera agenze okunaaba n'amusalako amaka. Poliisi yakwata Namuganzo ku lwokubiri ku kyalo Buwagu mu ggombolola y'e Bulange mu disitulikiti y'e Namutumba ng'olunaku lw'eggulo bamuguddeko emisango era n'agikkiriza. Kyokka Kawubanyo olufulumya woofiisi y'omulamuzi gye baweeredde mukyala w'ekibonerezo alaze obutali bumativu olw'ekibonerezo ekitono kye bawadde Namuganzo ng'ate obuvune bwe yafuna bwalubeerera. Akabonerezo akalinga kyakulya kyakunkyo kimaze kyansiikuula omutima n'abona nga tibalinze mu kiwundu kye nnakyo kye ndiwangala nakyo paka lwe ndijja okufa. Ate leka kino kye ndiibonaku ayiriyo ekiwundu eky'okubwongo. Sika asobola kuleta mukazi nti akuza abaana. Ategeezezza nti agenda kusaayo okusaba kwe ajulire kuba ayagala Namuganzo mba musibe mayisa. Tibaire mu mamativu n'ensalawo ya kkooti era nga nkozesa ebirowoozo ebikalamu eino nti ndi kudulira mu kkooti ey'owaiggulu esinga ku wano. Kubanga ekibonerezo kye bagaire omukyala bamuweere kyakulya kyakunkyo yaawoka obumonde n'amakuroni bw'olindanga enkoko n'amatooke kusawo. Kawubanyo awagiddwa abantu abalala abategeeza nti ekibonerezo ekiweereddwa Namuganzo eky'emyaka 15 kitono nnyo. Bamuweere ekibonerezo kitono nnyo. Bamuweere ekibonerezo kya mwaka 15 kyonka. Aye nga ife tuli babayize ensonga ng'eyo ife omusadde kye bamutuusaako kikalubu. Kyasoose nakyo nga tuyingire mu kkooti mu saaviisi esookye eky'emyaka 3 bandibeere bakubyamu emirundi ebiri. Kubanga yaba emyaka nkaaga bulamu bwona bwona yandize ng'enesi yatereera so tusaba kkooti ebe nekyeyongera ku kwekyo. Mwekyakulira ekibiina ekirwanirira eddembe ly'abaami Kimens Forum Against Domestic Violence Lauben Muhabuza wakanyiza ekibonerezo eky'emyaka 15 ekiweereddwa Namuganzo ng'agamba abadde yeetaaga kusiba mayisa. Myaka 15 ng'omusajja omusazeeko amaka agamba agenda kukulemberamu Kawubanyo okujulira. Singa omwami ono singa yasala omukyala ebbeere n'alimusalako bwati olowooza bandimusabye emeka kitegeeza bandimusaze namayisa wandibadde ebitongole nga bingi ebyabakyala nga bivaayo okulaba nga balwanirira eddebya. Kati naffe ekitongole ky'abasajja n'abalenzi tugambe ekibonerezo omulamuzi kiwamuwadde kitono nnyo era kye kiba tujja tugenda kujulira. Tulabe nti omukyala ono ayongerweko emyaka emirala nga 15 oba mayisa kubanga kiyigiriza abakyala abalala. Asabye abaami abatulugunyisibwa okuloopa bakyala baabwe mu b'obuyinza okusinga okusirika. Kyagala musajja asirika oba oli wa bbeeyi oba olina ssente oba tolina ssente vaayo oyogere bw'otayogere binaakutuusako bukedenga ebireeta mawulire. Nathan Sengoba yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.